ate matuye omukulu Bobi Wine nga cheyongedde ddala ateye okolokota jeno yoweri tibabura Museveni mabuli nsonda na mabuli mbeira wakwatira akazindalo ateye ne tibabura atatudde n'abasajjabe ate kyaddaaki batandise okuteeka emisango ku oppositioni era nga bagamba nti ekirumba poliisi ez'enjawulo ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda aba oppositioni ate mwatube bakiinamu omukono. PROJOURN Media na gamba fetwe wayo okubanga tukuwa updates zona eziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo tumira ku bantu abali wano e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman mwe bali kubanga te ku mukutu kwe muli na nembagamba nti nabagamba video soka ngano gilikinga ate ne tubanga tweyongerayo essaawa zino mbankuletedde amawulire era nga obutakulwisa ate mwatu kyaddaaki omukulu tibwabula naye azizza omuliro ng'ayita mu basajja be ab'ebyokwerinda bwe bavuddeyo ate mwatu nga bayita mwogezi ate muyite ami spokesperson omukulu oyo amanyiddwa nga Brigadier General Felix Kulayigye ate mwatu yavuddeyo n'agamba nti ekyeyongedde oba okwongerayongera okugenda maaso okulumba poliisi naddala ebitebe ebyenjawulo okubajjako emmundu n'okutta abantu naddala abapoliisi oba abasirikale ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ndikino eno strategy yaba oppositioni abavuddeyo ne batandika okulimbalimba abavubuka nti government enaatera okugwa era mu mbeera y'okubanga enaatera okugwa abavubuka batandise okulumba ebifo bino twalaba balumba poliisi ye Jinja eyo ne batayo ate mwatu omujja somo ne balumba eyebusika eyo nayo ne babayo emundu ate ne batayo abantu be batta era mu kumala okubatta poliisi yeyo neggalwa bazze balumba ebifo ebyenjawulo ng'ate mwatu bya poliisi oba posti zino naye ate ono omukulu atwala magye Brigadier ate omukulu Felix Kulayigye ye yavuddeyo n'akakasensi nti ebyonna ebigenda maso opposition yebinamu omukono yeteekawo embeera eyo bwetyo be batubbako emmundu ate be batta abasirikale era be balumba ate mwatu n'enkambi zaffe ez'enjawulo ezirimu abantu ba security. Ekintu kino bannayuganda bakyewuunyizza naye nga bw'obimanyi eno gavumenti buli omu yagimanyiira ebintu nga bino tebyewuunyisa nnyo naddala bantu olw'ensonga nti bazze babiraba enfunda eziwera bazze batege emmundu maka g'abantu olwa bateekeko omusango gw'okuba nti ate mwatu babasanze n'emmundu so bino si bipya naye nga ekyokwekwasa opposition ate mwatu bandiyizaayo ekirala. PROJOURN Media nagamba likinga commentinga era subscribinga.